Yes, Red Zone TV nga bulijjo webali kubanga okyatugoberera angenda kusooka mbabuuzeeko yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira gy'olabira omukutu ogwa Red Zone TV wasuza otya wasiibye otya okusinziira ku ssaawa n'ensi w'osinzira okubanga w'otulabira webali kubanga otambula naffe abatambudde naffe mu nsonga za jjo enteekateeka ezabadde olunaku lw'ejjo mbeebaza webali kubanga mukyekuumidde ku mukutu guno ate n'olunaku olwaleero njagala obategeeza nti kikyagenda maaso oba enteekateeka ezo zikyagenda maaso omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu ne mukulembeze munne w'ekibiina ekya FDC Katonga chapter Dr. Kano Kizza Besigye n'omukulu Lord Mayor Ssaalongo Erias Lukwago omulodi w'ekibuga Kampala baavaayo ne bateeka enteekateeka ne bategeeza bannayuganda nti ssaawa yakwekalakaasa nga tulwanirira obwenkanya era ku budde buno oba ku mulundi guno tugenda kuba twekalakaasa okulaga obutali bumativu bwaffe ku nguudo embi ne services endala ezitatuuka ku bannayuganda ate gavumenti eberenge etekebwa kunninga kati nno werukeredde olunaku olwaleero abavuddeyo olunaku lw'ejjo nga balaga obutali bumativu bwabwe embeera eyabaddewo mwagirabye bulungi nnyo gwe obanga watambudde naffe ku mikutu gyaffe gino omuli Red Zone TV ate olunaku olwaleero olunaku lwakubiri luli olunaku lw'ejjo lyabadde entandikwa okusinziira ku banna National Platform ku banna People Power ku banna Nkyukakyuka abasinga obungi olunaku lw'ejjo yabadde entandikwa ya kino era nga bo bagamba nti na buli kati bagenda kubanga ate bakitwala maaso paka gavumenti bwena abanukula oba paka abakulu abali mu ggwanga Uganda bwe banaategeera ku nsonga eno wano Red Zone TV tukedde ku machaguna ko lwaleero ne tubanga ate tuzuula ekiri ewaka w'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu zezo patrol za police zolabaawo ezasuzeewo ng'ebifaananyi w'ensoso bikulaga byonna ngenda bikuwenteekateeka bwegenda okuba olunaku olwaleero jjukira nkugambye nti banna Nkyukakyuka tebannazikiza bo bagamba nti eggulo yabadde entandikwa neno olwaleero we bakomye we bagenda okubanga batandikira kati fe bwoyagala okulaba buli kimu ekigenda maaso Red Zone TV kwoli wabula nja kusaba nga tunaba kubanga tugende ewala osooke osubscribing ku channel eno bwoba tunaba kubanga osubscribing kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko osubscribing ku channel eno kwata ku kade akaka notification ogenda kuba tomissinga nsonga yonna buli nsonga enaaba ekutuukako ejja kuba ate gye tunaba tutaddeyo ejja kuba ekutuukako ate mu mangu ddala mu bwangu obw'ekitalo lw'ensonga nti ojja kuba omaze okubanga okwata ku kade akaka notification ng'oselectinze all kati gwa mazo kusubscribinga ya chokola cha mtawana nnyo mwena abatutambulideko oba abatambude na fe mwa subscribinga mola ikinga atenga mugezako no kusharinga information eberenge etuka jetuka na mwembebaza olunaku lwa lero olunaku lwa kutano enaku somo ziri 19 mwezi gwa January omwaka 2022 mwena oli ku Red Zone TV ebigenda maaso byonna mu ggwanga Uganda mu kibuga Kampala n'ebitundu ebirala byonna ngenda kubambi kuwa butereevu kubanga nakugambye ffe wetuli okubanga tukuwa kyonna kyonna ekigenda okubanga kigenda maaso kakati nno mu kiro ekikasizo olunaku olwaleero gwe munanga ali ku Red Zone TV abasajja ba poliisi nga w'obalabaawo eyo kamera eya CCTV eri mu maka ga Robert Kyagulanyi Ssentamu kyemmanyi abasinga obungi ebifaananyi bino mbirabye nga bitambula abamutegedde lwaki bitambudde kubanga byateekeddwayo First Lady Babula Itungo yategeezezza nti bannanga abasajja bakyali wano baganya okubanga bavaawo ezo ze zimu ku kamera ezaakutte abasajja bano mu kiro baganya okubanga bavaawo ne bakwata ne tochi zaabwe ne batandika zitunuza maka g'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu ne famire ye naye ng'ebimotoka byabwe byo bakyabipaakinze era nabo bennyini nnyini bakyali awo tetumanyi kiki kye bakyakolawo nenga womanyi nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yabategeezezza era yabategeeza nti ensonga teri ku ye yekka era n'abagamba nti singa baba batugalidde ewaka ensi terimu abantu bataano bokka oba terimu abantu basatu ye Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Dr. Kano Kizza Besigye ne Ssaalongo Erias Lukwago nti sibe bokka abali mu ggwanga gwe w'oli wonna wonna bwebanga ffe batugaliddeyo gwe w'oli kikukakatako okubanga okola ekyo kyetubadde tugenda okubanga okola ye abasajja bakyamusazeeko makaage njagala kubanga atengezaako okufuna ekiri ewakaliga wali amaka amatongole aga Ssaalongo Erias Lukwago Lord Mayor w'ekibuga Kampala nga we nakugambye nti nago baagazinzeeko era nawo embeera si ya mulembe naye njagala kubanga ate ntuukawo oba kamera zaffe tulabe nga tuzituusaawo
tutegere kiki ekigenda maaso side zeyo ate mu ngeri yemu ne kasangati ewa Dr. Kano Kiza Besigye nayo tugezaako okulaba nga tufuna ekiri side eyo tubere nga tukikuweereza ensonga zibere nga zikutuukako bulungi nnyo gwe kyoyina okola kiri kimu genda awo wansi olaba ekigambo subscribe kikwateko o subscribing ku channel ya Red Zone TV okwatene kade aka notification obere nga tomissinga ensonga yonna njagala okutegeeza nti olunaku lwajjo Banna Uganda bangi bavuddeyo ne basimba ebitooke mu makubo mu binnya ebiri mu nguudo okulaga obutali bumativu ne government engeri gy'ekwasaganyamu ensonga z'amakubo. Abantu bangi bavuddeyo ne bakikola, abantu bangi bavuddeyo ne badduukirira omulanga ogwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Dr. Kano Kiza Besigye ne Salongo Elias Lukwago ate baberenga batuukiriza omulanga ogwo ogw'okulaga obutali bumativu mu ngeri ey'emirembe era nga bo bagamba lwaki amakubo ate bagwira be bayita ku makubo aganyirira ate ffe bannansi ate ne babanga bannansi ne babanga ate ffe amakubo tuge tuyitako machafu nnyo era galimu ebinnya ebingi bitya nga bategeeza nti kati ffe bwe tubanga ffe tetulina mugaso kakati n'abakulu nabo balina kitegeera nti bannange enguudo ze tutambuliramu services tezituuka ate ejjo lunaku lwe lumu okwekalakaasa okulala kwabaluse era tia gas yalabiddwako mu bitundu eby'essoloti nga bwe nakunyonyodde wali ku mukutu gwaffe gwa Uganda One abagubaddeko kakasa ensonga yatuuse bulungi nnyo era nkakasa mwakitegedde bulungi nnyo ekyagenze maso saidi ze soloti abana be soloti mukatali main market akatala akakulu mu kibuga eche soloti bavuddeyo nga bekalakaasa balaga obutali mativu waabwe olwembeera y'amasannyalaze kubanga amasannyalaze nga ogalaba mu kitundu kyo nga ogalaba mu bitundu ebirala nga bo bagamba nti ferwaki tetubeera na masannyalaze ate nga kigambibwa nti amasannyalaze gava wano mu Uganda ni galiko gasaasaanira amawanga agamu kugatwetolodde kati kitegeeza ffe twandibadde tufuna amasannyalaze amalungi so si bali naye ate lwaki ffe agaffe gavaavaako ate bo betuwa ne babanga ate babeera mu mbeera eyokubeera n'amasannyalaze ebbanga lyonna kakati nobwe batu bwe bavuddeyo ne balaga obutali bumativu bwabwe ekigenda mu maaso mu kibuga Kampala byonna ngenda kubambi kutuusaako olina okukola ekintu kimu kyenkwagaza kyokka ku subscribinga ku channel eno okwatene kade akaka notification obeere nga tomissinga nsonga yonna Red Zone TV kwoli embeera bwetyo bwetambula tewali kyogenda kumissinga gwe kasitoba nga weewaddeyo okubanga omaze okusubscribinga ate n'obanga ogenda tambula naffe mu nsonga nga zino ez'okubanga tukutuusaako updates nzikiriza mu ngeri y'emu nkujukize nti tukola furniture owomulembe era osobola otuwagirako mu mbeera ez'enjawulo oyinza obutatuwagira mu kusubscribinga kwokka naye ekyo bwe tuba tukitadde ebbali nja kusaba ate otuwagire tukolera furniture sofa sets ez'omulembe ebika byonna tukolera sideboards tukolera entebe ezebika ebyenjawulo tukolera dining tables tukolera furniture owomulembe gw'oyinza okubanga weetaaga mu ofiisi yo gw'oyinza okubanga weetaaga mu ffumbiro lyo oba mu kisenge kyo efurniture yenna ffe tubikwasaganyiza ate bubaya sana nnyo n'obeeranga naawe otambulira mulembe bei no ya kutesa era bintu bigenda kuba bei nzamu samu atenga bya quality ya waguru nnyo ero jja kujja otusa otucheckingeko tuli waneka wempe okumpi ne wali Avis Company ekukuba erigende tula half a kilometer ojja kuba otutuseeko enamba y'esimu yo bwotuka yo okuba ko yeyo edi 0753 16 18 5 ojja kuba otuse kuba Haruna and Sons Interiors babiringa bakwasaganyiza bulungi nnyo ensonga eza furniture gwenzo kubanga wetaaga modiro lyo mu kisenge kyo oba mu fumbiro hali tuberenga tukwasaganyiza bulungi ensonga we bali kubanga okyatambula naffe njagala tuwuliziganye ate mu updates ezijja kubanga tukyakuweereza mawulire gonanga bwe gajja okwetoloola eggwanga Uganda tugenda kuba tugakutuusaako Red Zone TV kwoli soko subscribinge omala otuwa ekigalo ate ogende ne mu comment section teekako obubaka gw'otubuulira ensonga nga bw'oziraba ate tubeere nga tweyongerayo.